Anawe omwala alia sente zange. Nanga junior, can we use a condom? Says the causes. Nera na mweda omwaka guno nga tolina ky'ogukozeemu okuva we gwatandika. Sente zo zonna ziggweredde mu gula makondomu. Bu watermeloni obuguze kati bakozeeyo kondomu empya babuyita bo app. Bonna obumanyi naye nga tolina ky'okoze okuva omwaka we gwatandika. Tolina development n'ejo. Wabula ogaggawaza ba makondomu na ba maloji.